Bansi wako jisimanyi kubanzi kubulidi tu ya bade neba wange bade mwana wange. Ssentebe gombole intu sesimba bulimano nilika mihingo wimi haka atanu mwesatu atuye ndeko polisi masaka jasibidwa na balabasatu abagambi wakuto musubuzi jino ni Nkatunga wimi haka abidimumunana kumkumero yomwako guwe denga desemba abidimunana Ssentebe eyattibwa olwaleero kivaayo okusinziira ku bujulizi obugenze buweebwa nti kiyamani w'eggombolola yeyamusse ffe ng'abakulembeze kitukubye enkiku ennene. Nibo yagenda okufiira bantegeeza ne nkubira poliisi ne baleeta embwa nze nagenda n'embwa ne ntuuka ku omuntu yafiira era bwe twatuukawo nendeka poliisi nekola omulimu gwayo ne nvaayo. Abalala abakwatiddwa kuliko James Twagira w'emyaka 27, Kisubi Kisirini w'emyaka 35, ne Eric Bekuliza nga bano batumiza mwega wa mitayimbwa ku poliisi Masaka nga balindirira fayiro yaabwe etwalibwe mu kkooti ey'omulamuzi asooke Masaka. Bwe batasanga nyina omusango gwonna bagende mu maaso gye baagala bakinkole, batasanga tebuliwo balebe lwaki. Bono nilinya liange. Mukwano gwa kamihingo Beno ni Burora. Awakanyizo musango kufunani wanagama ni chandibanga waliwa abagala. Okumono nilinya. Kalu munta wakani wanayenze muwakani. Kamihingo kumpisa zene kumbena zene kuneisaji. Wale tasobola kutta muntu oyo. Nkatunga yati wawele agenda mmaka gwa kamihingo kwa ule inyana. Zile amusubuddeko azitwale mukatale. Omulambo gwe ne bagusula okumpi n'amaka ge. Yali aziguzizo omuvubuka. Atenga amubanja. Atenga bagenda yu. Yo lwa muta. Atente natazogera. Abadde amuwala ssente janywa mata ye namukwata mpola mpola abadde mwana muto. Namuleta namwetuusa mu kifu. Nimugamba nze nga omuzadde we. Nimugamba ntuva ku musajja oyo. Naagaana kutuusa lwe yamusize. Nimulumbi ne tugenda ne mbabulu ne ye yali amuse wange. Hini ne bazini bakitwala. Nga sina lutalo naye. Tutuse ko makago omugenzi tusanze nyina nawo mecha kamanga asangidde mbwera likirivu nasaba obukumi olw'abantu be batamanyi okuweereza obubaka obubatiisatiisa. Bagamba ntino omwana asigadde naye bajja kumuta ono omukulu. Embeera mbi tusula ku kiro tutwebaka n'okwebaka ate tutya n'okutya. Omudumizi wa polisi mbukiikaddyo Maxwell Ogwal akakasiza okwatibwa kwa Ssentebe n'abalanga fayiro y'omusango guno etwaliddwa wasaba wabi wa gavumenti. We have not yet preferred a charge. That's why we have sent our file to DPP for advice and perush. Baba tuze kuchalo na kasaga chebele kama gombole kasambie mubende. Baziri dabo lugando mulambu kwa mtuze mnawe Sonko Jackson uwimi yaka 15. Iyafiri de msabo nga wala anga buta mtuwala mduwa lido. Na afiri de msabo. Ye yanga amati alimuduwa lido. Nze nyenge enda ye naantika kupichi. Kakati. Kama nyenda mduwa lido. Nze nalinga amati nyenda mduwa lido. Nima kutuwala msabo. Abatuze bategeza nti buli lwabadde babuuza mutabani w'omugenzi Nsaba Valensi abalagirire gye yatwala kitaawe nga babuzaabuza okutuusa bwe yafudde. Musajja omulaguzi bamulangi kati gye twamusanga kati nga gye yamutwala naye nga si wala nyuwe kasambi gye yakwekanga ab'enganda ze mbu wala tebasobola kumanya oyo wane kyambe ogukubi wane kasambi. Kyokka oluvannyuma beekubye mu kifuba ne batanza mulekwente 2,900 olwo balyoke bamuyambeko mu kuziika ekintu ky'akoze. Famutanze nti asoka giteka awo. Afterwards tuzike tatawe. Maria Nachewine ne Musa Kabogoza yokusakidde gure ino Club Kedde TV 1.